Nkwaniriza kogwena Eyakaliddeko ensi Buganda ati munange ensi Buganda kuno kwe kwaffe kabanda musoke owennabalanga akala matendo nze nkubuzaako natera olunaku lwaleero munange kansubire nti oli bulungi. Tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandiikibwa Ruth Kaboggoza era nga tukyali ku mutwe gwaffe ogugamba nti Eyakaliddeko Omwoyo Mulondo. Munange yalaba bajja kumubuuza kyabadde ye kwe kubeesooka n'abagamba nti mazima omuwala ono okusinziira nga bwe namulabye bwe namuleetedde ddala yammazeemu amaanyi. Kale nabadde simumanyi kutwala wala wabula okulaba omuwala atera okumbuuza ng'olumbe lumutwala nange ne mukwatirwa ekisa. Kyokka mazima ddala nawulidde nga nnumwanga mwennyinaze ddala oba omwana wange yennyini. Kitaawe yaddamu okwebaza nga bw'agamba nti yali tamanyi kirabo nkyayinza kumuwa okulaga okusiima kwe era n'ayongerako na kino nti mwana wange nkansabe Lugaba atakuumira mpeera agira akunkuumira era nzija kukusaba olumu mmanye ewuwo naawe omanye ewange kubanga kati ofuuse mwana wange ddala. Baava mu mmotoka ne batandika okulinnyalinya Mulago eyo muzikalina waggulu. Musajja mukulu Ssewambwa yali talinnyangako Mulago era yeewuunya nnyo Mulago olw'ebyo bye yalaba munda. Naye ekyasinga okumwewuunyisa kwe kulaba nga buli we baavanga wafaanagana ne we baddanga era kye yava agamba nti bannange eno bayinza n'okumbulizaayo anti buli wamu wafaanagana ne wannaawo. Tebaalwa ne baguuka ku Ssise baamusanga yeebase kyokka baali balowooza nti mpozzi mufu. Olwo omusajja mukulu ye kyava atema omulanga ogwawaawaaza n'ekisenge oba agiyite waadi yonna mwe yali. Sisiriya mwana wange ofudde wo ndiserengesa envi zange emagombe nga yali tannamalayo olw'okuba omulanga gwali gw'amaanyi. Ssise n'asisimuka kuba yeekanga nnyo n'abalwadde abalala bonna beekanga era n'abasawo ne bakuŋŋaana bonna. Olwo bo baali balowooza nti ku balwadde baabwe kuliko afudde oba ali obubi ennyo. Naye baagenda okutuuka nga balaba Ssewambwa muwala wamwekkaanya ye kwe kubeesooka n'abuuza nti mwazudde nga muwala wange anaawona ye kati kiki ekisinga okumuluma? Yalina wenjawulo okuva lwe baamulonda ku kkubo bamale bamuleete okutuusa kati ye omwana wange alya ku mmere ye bannange kiki ekyamubuza amaanyi amala agwe ne ku kkubo? Ebyo byonna yabibuuzanga kumukumu nga talinda kumuddamu. Abasawo baabulwa kye baba bamuddamu. Omusawo eyali waggulu kwe kumwanukula nti munnange omulwadde wo ajja kuwona era kirabika nga yanywa omwenge mungi nnyo ne kafankunaaye mungi nnyo ekyamuviiramu okusesema. Kale mu kusesema mwe yajja omusujja naye kati ndowooza muyinza okugenda n'omulwadde wammwe. Anti omusawo yagambye nti anaasiibulwa leero. Omusawo yakebera ku kipande ekyali ku kitanda ky'omulwadde n'oluvannyuma n'agamba nti omulwadde asuuse. Musajja mukulu Ssewambwa yali mukambwe nga tanyigirwa mu nnoga era yalina oluba nga bw'abwatuka ogamba nti mpozzi laddu. Kyeyava akyukira Ssise kuba baali bamugambye nti asuuseemu n'amutabukira nti mwana gwe onywa omwenge ani yagukuyigiriza n'olyoka ontunduza omutima nga aba tannakimalayo. Abasawo kwe kumusalako nti bw'onoomuboggolera ajja kwekanga sinakindi ayitireyo oba obulwadde bumuddemu. Bayongerako na bino nti tasaanye kumuvumako wadde okumugambako kuba ddala tannaba kuba mu mbeera nnungi. Naye musajja wattu olwawulira ebyo ng'omumwa agutunga empiso n'oluvannyuma nga bazzaayo mulwadde waabwe awaka. Kyokka ng'omusajja ekkabyo limutta okumanya eby'omwenge ebyo gye byavudde ate ng'atya okumubuuza kubanga abasawo baali bamukuutidde obutamubuuza wadde okumuvumako oba
okumutawaanya. Yabuuza mwannyina amubuulire nga bwe byali, naye n'abyesamba nti ye yali talina kyabimanyiiko, nti era talabangako Cissy ng'anywedde omwenge wadde okumukwata n'akabaluwa konna akatali katuufu, nti era yali amwesiga nnyo nga buvune. Kyokka yali naye kimuterebudde omusawo bwe yayogera ku by'omwenge. Okwagala kwa kitalo, Ssewambwa muli kyali kimuluma ng'ayagala amanye obanga ddala Cissy yanywa omwenge era yagujja wa. Yalowooza okumubuuza n'ajjukira nti ate abasawo bamugaanyi. Mbukale bw'abuuka ku biragiro by'abasawo, omwana we n'afuna emitawaana nti kale olwo si y'anaaba amwettidde, n'akita n'abivaako nga musajja wattu abimma amazzi nga bisiriira. So nga bo abasawo baayagala kumusalira magezi aleme kuleekaanira mu ddwaliro awali abalwadde abalala. Bwe baatuuka awaka baasanga baabalindiridde dda, era olwalaba ku muwala bonna baamweyuna bamubuuze. Kyokka Ssewambwa yabagoba nti omusawo agambye bwe tunaamutawaanya ayinza okuddamu obulwadde. Kye muba mukola mumusse bussa kasiiso n'okumukuumisa amaaso. N'ayongerako na bino nti okugenda ŋŋenda naye temutawaanya omwana wange bannange. Musajja mukulu baamugumya nga bwe batajja kumugambako kantu konna, era nti bajja kumulabirira bulungi nnyo. Musajja wattu yaleka ssente ez'okumuweerera olusoma olwo kubanga ze zaali zimuleese, amala asange ng'akabaate kaagudde dda. Kwe kugamba nti bw'assuuka obulungi ng'agenda atandika okusoma, era nti mu biseera si bingi nti alikomawo alabe embeera ye. Oluvannyuma lw'ebiro mpawo ebyaga yatandika okusoma, naye kyewuunyisa Cissy kwe kumagamaga munne nga tamulabako. Yamunoonyesa amaaso, oluvannyuma kwe kubuuza bayizi banne oba ennaku ezo yali asoma. Nabo baamuddamu nga bwe bamaze ennaku nga ziizo nga tebamulabako, nga tebamukubako kimunye. Enkeera yabukeereza nkokola ng'alikwata eridde wannamugaanyi. Eky'omukisa yamusanga awo mu luggya ng'atudde. Olwamulaba n'amwaniriza era yamunnyonnyola nga bw'abadde omulwadde, nti era ndowooza olw'ebyo bye baalya eby'okumukumu baayogera bingi. Naye Cissy yatya nnyo bwe yawulira nti baali baagala kujja munywanyi we mu ssomero olw'okuba yali yadde atamidde, nti era okuggyako ng'ayogera gye yagunywa, naye eby'okusoma bw'ataweerwa abifuuwa mu ŋŋombe. Kyokka ye Namugaanyi yali tannabaddamu kintu kyonna. Baali bakyayogera ne kitaawe we yatuukira. Bwe yalaba Cissy kwe kwanguwa n'amubuuza obanga ye yali ayonoonye muwala we ng'amuwa omwenge. Cissy yali tannayanukula, n'amuviira mu lusambaggere nti nkugambye nva mu maaso mangu nga sinnakukuba kitittiriri. Amangu ddala nga Cissy adduka kifampa, kitaawe wa Namugaanyi n'alyoka abaka amayinja n'agamuwereekereza nga bw'amugamba nti tozzanga wano embaliga ndaba ajja yeewuuba nnyini, mwe mwonoonye omwana wange nga mumuwa omwenge balabe, lulabe kati lubadde lumuleetedde omulala. Olwo kwe kuddira Namugaanyi n'amugamba nti gwe singa tobadde mulwadde nandikukubye, era mangu yogera gye wagunywa. Omuwala teyanyiga kigambo kyonna. Kifampa n'alyoka ajuuka nti bwe nkubuuza tonziramu tolina mumwa, n'alyoka amuwa olusambaggere nga bwabwatuka nti nziraamu mangu. Olwo Namugaanyi kyeyava agwa ku ttaka era ne yeerambaaza ng'agenda okufa. Olwo n'afuula amaaso n'abolooga nga bw'akaaba nti kasita taata yanzise. Kyokka nfudde maama nnyabo. Kifampa bwe yalaba nga bwe gutyo bwe guli, olwo n'atandika okumuddaabiriza era n'amusitula wansi. Ebyo yabinyumiza Cissy nga balabaganye. Yayongerako na bino nti singa teyali jjajjaawe eyajja ku lunaku olwo amala amuwolereze nti omwana amuzzeeyo mu ssomero kuba yanywesa kinyumu ky'abato banne, nti teyali waakudda ku ssomero. Ziribaggwa yannyonnyola mutabani we nti ekisinga kyakuzza mwana ku ssomero waakiri ali ajjayo yekka, era yamubuuza obanga ye bwe yalinga omuto teyazzanga misango, nti naye emirundi egisinga obungi teyasonyiyibwanga, nti naye baamuwanga ebibonerezo bikakali bityo olw'okuba
mbu Kifampa yali ayagala nnyo nnyina era ng'amutya nnyo. Yalagira Namuganyi agenda atandika okusoma bw'aba ng'asobola. Kale kyeyava atandika. Ku lunaku olwo lwe yadda mu ssomero, Cissy ne Namuganyi baanyumya ebintu bingi nnyo. Kyokka Namuganyi ne munne baagaana okwezza emabega mb'oba kiba kibe, naye bo basaanye okweyagala. Mbu n'emyaka gyali gibawuubira akatambaala. Ku olwo Cissy lwe yabikkulira munne ekyama nga kiri mutto bwe baakoledde endagaano nti singa alimaliriza koosi ye agenda kumuwasa empeta, nti ekirungi abeewaabwe baali bamumanyi era nga bamutenda obuntubulamu. Namuganyi yeewuunya era n'amubuuza oba nga baagikolera waabwe. Cissy yeddiramu munne nga bw'amubuuza nti oba nga bw'etekolebwa waabwe teba ndagaano. Namuganyi yawalaza empaka nga bw'amubuuza abaaliwo. Mbu kuba abasajja balimba nnyo okutuusa Cissy bwe yamunnyonnyola munywanyi we ng'endagaano bwe yali ey'ababiri era nga bwe kutaali buwandiike bwonna, nti wazira omujulizi gwe baali naye Love yekka. Ko Namuganyi nti okuggyako omujulizi gw'ogambye ye tatera kulimba, naye ekitali ekyo abasajja tebeesigwa. Baana bawala beeyagalira mu myaka gyabwe egyo ne bakunakuna. Abawala bano baali bagezi nnyo ng'ebyemikwano gyabwe babikomya mu kkubo, olwo ne batuuka awaka ne beewoomya okukamala. Nga bakyakalidde ebbanga baatandika okumanyiira, ng'olumu baddayo nga batamidde. Naye Cissy lwe yamanyanga nti atamidde nga yeewala nnyo mwannyina, ng'olwo ajja kwefuula alina ebyokusoma ebiyitiridde ng'era n'ekisenge tekiifulumwe. Bwe baamuyitanga okulya ng'abaddamu kimu nti nkyali bize nnyo bannange, ekitegeeza nti nkola nnyo, nti mpozzi kijjoomanyi annyamba ndeetere eyange eno mu kisenge nange nga bwe mmaliriza ebyange. Olw'okuba abaana baali bamwagala nnyo ng'okumutwalira emmere bakaayanira akukaayanire.